Katwogere ku muganda waffe bulijjo omwana wa mukama we gwakozesa emabega. Kaakati nga bwe twogerera akapama konna kaayuliseemu era nga ebizibu ebimu byasinze okusanga nti takyayina pata zikwata busa oba takyayina pata zikwata bubi mpitambi oba zikwata bbi oluvannyuma lw'okuba nti nno buli we babadde nga bagenda mu kikolwa nga bwe baalagaana oli amukyusa bbina olwaki tayagala kumufunisa lubuto naye ng'ate ayagala okumunyumirwa tayagala kuyita mu bitundu bya lukale Katonda bye yateekawo by'ayina okuyitamu ky'ova olaba omwana ono yakoseddwa ate era n'atabeera nabikozesebwa bye bakozesa ng'omuntu ogenda muyita eyo abantu abatera okuyita mu eryo ekkubo ery'enkokoto ngamba ekkubo erifulumya bbi bayina ebintu bye bakozesa ebireetera ekkubo eryo okugonda ng'omuntu ne waaba ayiseewo tewagenda kukuluma nga lubricants ze bakozesa ebyo ebintu ebinaanuukanaanuuka ebiringa oyiro teekako n'ebintu ebirala bye basooka okusonseka eyo osobole okugenda ng'ogaziwa. Nze neewuunya abantu abawaayo obulamu bwabwe n'okeera ku makya ggwe n'owaayo obutafaali bwo ng'obulaba n'otalowooza ku ki kigenda kujja mu maaso olw'okuba bakusuubiza obusente obutono olaba weekoonawo bukoonyi nga totegedde obulumi obwo bwonna bwonna bw'owulira n'owulira ng'ogenda kufa olaba mmwe abaali balwaddeko constipation munjulire nga ggwe wali olwaddeko constipation nga tosobola kufuluma bulungi ng'obuli oyagala kgenda manju naye nga tosobola kufuluma nga ne bw'ogenda mu toyi n'otuulayo obukyafu tebufuluma owulira ng'ejjinja erikkuteyo obulumi obwo bw'owulira kati tubuteeke ku muntu akutaddeyo obutonde omusajja okuyingirayo buba butya olaba ogenda bugenzi mu periods n'ofuna cramp ezo ez'emabega ne weekwata just eddakiika oba seconds nga 2 n'owulira ng'ogenda kufa n'okuba omulanga olw'omusajja okuyingirayo baana mmwe mweddeko yenze Sheila Adeta nkomyewo n'akatambi akayigiriza akatambi akawabula era w'oba omaze okukawuliriza komenti nga tumanye endowoozayo ku butambi nga buno video bwezi tozirekerera zongereyo wabula ng'ate bw'oba osubscribinze kitukola bulungi akade kakwateko buli video na gye tuteekayo ebeerenga ekutuukako ate era tuwe like oba otuwe omutima nga okulaga akasiimo kaffe ku biki bye tuteekayo teekako n'otujjukiza nti content gwe tukola mulungi nnyo era omwetaaga katugendeko mu katambi ka muganda waffe tukawulirize tukaweeko endowooza naye ng'ekisinga mu byonna twetaaga kuyiga mukatugendeko mu katambi ate era tukomewo. Okutambula kulaba okudda kunyumya mwewulirireko. Kimulagyerereko oli bulungi ekidda oyogerako nangise kugamba amannya gange aba privacy kidda najja wano eno ye najja nasangawo abavubuka kati kuliko omuvubuka omwe yankwana ntidwa ne tweyagala netidwa njagala ombuulire kilofusi zisobola okugatta akabina singa baba bakukozesa like mu kabina kilofusi zisobola okugatta tidwa yenkozesa mu kabina sigenda kuliima emirundi gyali ebiri netidwa obukyafu butuusa okumpitamu olusi bumpita namu tidwa olusi nga sisobola busiba tulira kati obulumi munda ye nenyamba ombulyeko kilofusi zisobola okuyambako newakwata kuba bwengezaako zituulamu ate nazo naba tezinkolera soko nyambe ddagala kiri enyinza okukozesa lyomanyi wakale mbuulizaako naye tidwa nyamba nfa obulumi naddala nga ngenza oba okufulumya obukyafu okupama naye tidwa mbeera nfa obulumi eko byavayo naye nga yeggundayo bweggunza oyinza okugamba tewali kasiba ate abeera like ng'aliwo ttale ng'ayiikanga amazzi oyinza okugamba ava mu payipu tidwasabako nyamba mukwano
waliwo styles ezitagenda kuwa. Jukira nze bwe mankomba omuntu mukwata ne muteeka mu kabuzi. Abamanyi kabuzi style mugimanyi. Nenkwata ombisi gw'enjuki nengukusiiga mu manyuma bagayita manyuma. Amanyuma agamanyi mugamanyi. Sigama amanyuma g'embwa ngamba amanyuma g'omukyala. Bwe mala okusiiga wakabisi k'enjuki nendyoka nkukomba mwana wa mama. You understand? So kati problem je tufuna nga ffe. By the way waliwo yambuza challenges kizofuna mulimu ogwo. Challenges enfunye kwe kulya amazi. Goge mazima amazi gonga lidde. Ate enaku zino ba client mwakifudde kya fujjo. Kubanga sebo client waliwo client apama kusowani nagamba kwata lumolye lumu amazi. No, ekyo sigenda kikkiriza. Alisi waliwe gajja ne gajjira ku ngamba at least nesi kupama bupami kusowani ompyo ngambya kwata ulye lumu kwata lumolye amazi. No, nabagamba gwe aliyeyo ngo nepikira ngolowooza nti waliwo sebo kuno obuvubuka waliwo obuvubuka obujja mini box yange ne kantiisa mbugwe chikeni toyina byokomba nze nkusinga wolololo kati wuliriza gwe ayagala competition oba bino ebintu osobola okubikola osobola okomba mu kutu kyawukanyemuuko ono waluno bambi musajja ne bambi tovuma yakawasa abakazi mukaaga bonna abakazi nga bamuddukako olw'ekizibu kye gwe wenna oli eyo ng'omanye eddagala bambi erisobola okumuyamba akole ku maka geeyagaza bambi muyambe muwulirize. Mwana bwe balikuwa mutima mulungi nali bayintogera kumpa namba naye omanyi mwana bwe ekizibu kyenina nakawasa abakazi mukaaga naye bonna bagenda naye ng'omanye ekizibu gwemba mmala nyamazi ate amazi nganya mbuso wabakazi bulabula ne babona amazi gwemba mmala nyamazi buli mukazi yena gwemba saagenda nakawasa abakazi mukaaga naye buli omukolamu ku mwebiri ng'agenda ekizibu kyenina era kyembali njagala kale oteekeko ku TikTok nawe nja kusoma ku comics z'abaana nabo bansobola okufunamuuko ogundi eddagala naye mwana gwe ekizibu tekibeereka mwana n'abaza n'abakazi ebirwadde bye omanyi gwe n'omuntu omukulu ate siga nti n'okweneesaako nyamazi gali nga mazi okitege nga mazi sigamba nti n'obuzizi nga mazi mwana gwe ekizibu kyenina naye simanyi oba nsobola ofuna eddagala oba naafuna eddagala kyova mbaye njagala ontekereko kukaleko gonje njasoma comments z'abaana ndabe tomanyi nsobola okufunamu eddagala naye mwana gwe nyamazi ekizibu tekibeereka. Abakazi bakuba okwoza amasuuka kwoza biki buliri byonna omanyi gwe okwoza amazi g'omuntu omukulu mwana gwe tidwa mwana gwe balikuwa na mutima mulungi nali mayitogera kumpa namba yo naye omanyi ekizibu kyenina nnya ku buliri nakafuna abakazi mukaaga naye abakazi bonna bagenda naye ng'omanyi ekizibu nnya ku buliri wemba mmala nnya wemba mmala ekizibu kyenina abakazi bonna mukaaga nakabafuna bonna bagenda bugenzi ekizibu kyenina nnya ku buliri wemba mmala nnya amazi era mbaye njawo oteekereyo ku TikTok ndabe nja kusoma ku comments z'abaana ndabe oba nsobola okufunamuko ku ddagala naye ng'ekizibu kyenina kyekyo nnya ku buliri wemba mmala bonna abakazi bagenda ng'omanye okugira okwoza amazi g'omuntu omukulu bikanaako ate siga nti nno obuzizi gali amazi nga mangi ekizibu kyenina mwana gwe simanyi oba nsobola okufuna ku ddagala esobola okiwonya naye nga nnya ku buliri wemba mmala nyamazi ate amazi nga mangi si buli nga mangi kyekizibu kye. Ezo zonna videos nga bwe nzikuteereddeyo nga njagala oyigemu owulirize ku bizibu ebimu era nga ensembe zaayo obutambi okuli n'omuvubuka eyeewaana nti ye omulimu gwe gwakola gwa kukomba bakazi kukomba bitundu bya kyama kukomba mabega mu bupama bw'abakazi era n'alaga ebizibu byafunidde mu ogwo omulimu nga we muwuliriza kwe kuli omuliisa bbinga y'omuntu n'ebintu ebirala. Nze nno Aditi emmeme esoose kunzira ne ŋŋamba ye bannange ensi eragawa omwana omuvubuka ono talinayo mulimu mulala gw'asobola kufuna omulimu
gwanaafunamu ssente nga tegugenda mumuleka na birwadde. Yes ye ayinza okyewaaniramu ng'alaba ng'akola ennyo, afunamu chansi eraba ku bakazi, chansi y'okwegatta, chansi y'okuganza abakazi bonna baayagala, naye ate obulwadde bannange, kansa agenda kumuddawo ow'emimiro, kansa w'omukamwa agenda kumuddawa, kansa w'omulubuto agenda kumuddawa, kansa wa ssebusa, kansa w'ebyenda agenda kumuddawa. Obwo nga bukyafu bungi nnyo. Bannange tulabye n'ensi yaffe, abaana ne basoma ne bamaliriza okusoma ne banoonya emirimu ne gibula okukakkana, bagenze emirimu nga gino egy'ekigwagwa. Kale n'owulira, can you imagine nti nze enkomba teri ansinga kukomba? What is that? What kind of job is that? Impulirira ddala bubi. Olaba nange ali eno mu kiyumba, impulira nga I deserve better. Omulimu gwe ndi mu kukola, yes tuganye si mubi, naye nga I deserve more than this. Neetaaga omulimu ogusingako wano gwe nsobola okufunamu ssente zemmanyi nti zigenda kunnyamba, ziteekewo ebyo byonna bye njagala, ate era zirabirireko n'abantu bange abatono bendi mu kutambula nabo olugendo lwange olw'obulamu. Kyekyo ekintu kyenfiiririra. Naye ogw'omulimu ogw'obuseegu bwe gutyo, omukyafu bwe gutyo, wabula kibi nnyo. Wabula nga tetugenda kukomaoko, katubatwaleko mu katambi ka muganda waffe, omwana ow'obuwala eyaweereddwa ekirabo ekibadde kigenda okumutta okuva mu bulamu bw'ensi. Ate era tukomewo. Ofisi yange naitira mu ofisi mikabeta atokera ku ofisi bagyeta halamu, atokera ku ofisi bagyeta halamu, ayo ofisi halamu wenjukubira isimu ko bampa omukazi omukwano nakirongola mu biyumba bisatu nasa tirambala wa mikwano, tirambala wa mikwano. Nakubira ofisi nakikuba ndinze tirambala, omukazi ankuba yandisa wamuyambi gyoli, ndira ku ofisi ati ofisi tikwendayo. Nakuba nti naiza musango ki ku ofisi, ndinaiza musango ki ku ofisi ng'abaana bali eyo bangi ku ofisi. Namukuba madamu nina mukazi mulalu yamontaasa, ndira ku ofisi enkakati bakugula sente ningi, sasula sente dabene, ate sasula sente dabene nakubika ofisi Uganda. Nakikuba madamu, nakikubira direct yankabati likodinga namuweereza amadoboozi tiyandiramu bamikwano, tiyandiramu ofisi yange mikabata, tiyandiramu. Aye bannange andi kufa omukazi ankuba ntolerayo bijambiya buyonda, bambaddamu wange bambakubira simu ankuba jasiti omukazi akwenda mukwano. Omukwano bandeeterawo n'ebipapula okusaininga, nakubira madamu oku ofisi ya halamu yankuba saininga empapula, nakuba madamu saininga dakyati bajja kuwa sente, namukuba esente bampa, esente bampa, yakuba ati basaininga nkobya ademu osaininga, anademu osaininga, omusota gwaveera gwaida bafuluma minumba balumuka bateekalizaamu nsaba buyambi muntaase.